Babu esawa ya lero ali mukatu. Ola babu simanyi kiki agenda kola oba anali akanyewa oba takajja. Oluvannyuma Samantha okubanga agezezaako side ne side okulabanga afuna attention ya babu. Agenza okulabanga ekisinga nti ekisinga oba obunafu bw'abasajja bwamanyi nti buli mu kutega kanyewa esawa ya lero. Babu okusinziira entunula gy'atunuddemu n'okugwamu kwawe demo okusinziira nga Samantha amaze okumulaga ku Kampala oba Kampala mukadde. Olowooza babu akatego kano anaakawona? Babu anaawona anaawona akamaso ka mwana muwala Samantha? Nja kugamba kiri eri babu essaawa zino eitha okugenda n'akamunyebwa n'akali akamaso ne kamukwata oba okusigala na sticking ku kigambo kye. Olw'ensonga nti babu si gwe mulundi okusosa okubanga alya kanyebwa kano. Kati wabanga yakali ako siraba kipya ki kyagenda kusanga mu mwana muwala ekyokubiri ogwokubiri. So it is better babu na resisting feelings n'abanga asobola okubeera nga agumya oa sticking ku kigambo kye nti ye ne Samantha ebyabwe byaggwa. Naye singa akeera ku makya n'alya akanyeebwa kano, trust me, babu agenda kuba aziguddemu eza Samantha. Olw'ensonga ye Samantha kyayagala tayagala kubeera nti azze ku revenge nga eri babu neda. Debeda nga Samantha ayagala kutwala babu era ayagala kumusnachinga ku mwana mulewala Maagi. Era singa babu agwa mu katego kano, ekiseera mpaawo kaaga ojja kuwulira nga Samantha agamba nti ali lubuto era nga ajjamu blackmailinga ku lubuto. Olw'ensonga luli abadde mu blackmailinga ku nsonga nti ajja kugamba mukyala we nti yani ye mujjawe. Naye kati singa akeera ku makya n'aligwa mu katego ka Samantha n'ali akanyeebwa kano, trust me, agenda kubeera nga blackmailingira ku nsonga ya lubuto nga mugamba ndi lubuto nfunira w'embeera. Olwedde babu yabadde akimusuubiza nti agenda nfunira w'abeera. So kati wabanga ali lubuto agenda kubanga trust me, obakkiriza obagaana, agenda kubanga alina omufunira w'abeera. Tujjukire omwana omuwala ono aliko avujjirira mugamba nti osobola naawe osobola okuba omukazi naawe oli mukazi naawe osobola okubanga oli mukyala namba bbiri era yamutuse n'omugamba nti ggwe ku mbeerayo gy'olimu olowooza n'osobola okulwanira omusajja. Kino ekipika mwana muwala Samantha n'abanga akola moves zonna zonna okubanga afuna babo. Naye nalanga weebuza afaakinesi bw'abanga ddaladdala Samantha ddala alumirirwa omukwano nga tazze ku revenge nga tazze kubanga akubira ddala muganda we oli mu maaso, aba afaaki ku musajja engeri gy'amu ganyemu? Wano nno we kugambira nti agi yagenda okoma okudinayinga nti munaye muganda we tayagala mugabawe agenda kumaliriza akaabye amaziga. Lwaki? Lwansonga yakuba nti alivinzigidde nnyo mu dinayo. Olw'ensonga ate alekedde nnyo Samantha space okubanga akubeera ne babu. Essaawa zino obadde okimanyi nti taata yali adda mu keeti ensimbi ng'enkola y'edda bwe yabeeranga, nti abazadde bo baagendanga ne banoonya omusajja gwe baagala era okukakana ne babanga bamuzuula families ne zikwatagana ne zikkiriziganya ku ngeri ki gye baba bakolamu bride price ya mwana muwala. Essaawa ya leero taata agamba nti ssente yazirya era ze zaakola okulongoosa ewaka wamu n'okubaako bye yasasulako. Kino maama akivuddemu agamba nedda kiriimu nga nze. Olw'ensonga nti ensi egenze ekyuka, nti abaana abawala kati beenoonyeza abasajja be bajja okufumbirwa n'abaana abalenzi beenoonyeza abakyala be bagenda okuwasa. Tebikyalinga byadda bino taata omukulu Jemba byalowooza nti bye bikya byabadde byali alowooza nti bye bijja okukola. So singa yagambako mukulu munne nga bwe bagamba nti mufumbirigana mubeera omu, osanga mukulu munne yandibadde amuwa ku magezi ne baba nga tebakola nsobi. Kati taata maama akivaamu era agamba nti nze sigenda kubeera nga mbeera mu nsobi gye wakola, wagikola wekka, kati fa nayo okikulye. Olw'ensonga ensi yonna yonna ekubanja wano, oliawo amabanja wali oliawo amabanja. Tugambe nti taata ali amabanja ja muketi nga buli omu amusuubiza okubeera nga amuwa keeti oba nedda. Ye keeti gwe bagamba nti agenda fumbirwa Habert ali mu nteekateeka ne mwana mulenzi Philip era bakubaganya ebirowoozo ngeri ki gye baba nga batuukirizaamu ekirooto kya taata we kyayagala okubanga amujja waka mu butongole. Olowooza okusinziira mu kusukulu Jembo ono
Mkuru jemba vya yoke denti mwana ya mwana ya musente. Tisinga Filipo akenda kumacha na jia alwa njure awa ayanjure mwana mwale mwala keti maka, makagi mloza o mkuru jemba anakiriza okuwasa uwa anakiza Filipo okubanga atwala keti. Nja kugambanti hawagenda kubaho omusika okusika omuguwa. Ureso nganti abana bano ababiri bobe ya gala na ya tetata yenga yeta ya gala nga kumulezi. Ni wanalaga uwa siriasi butia tata. Tamwagala atenga tata urede abaye nokuzayo ensimbi ze yali elimba habati ngawe tugame gamenti edda abazadde bakirizganyanga bone bakola ekyabwe ngwe nebakutwala butwazi kastaba amanyanga te family nunji era family egenda kola ki egenda kusobola okulabirira abaana baabwe esawa ya lero Filipo ne Kate basazeo bagenda kwanjula naye ate ne tata yamuli amudda ensimbi kati awagenda kuba obufuubagano. Bw'obeera gwe essaawa zino nga gwe Filipo okusinziira ku mbeera eriwo wakati wo n'abawala bano ababiri ate n'abazadde ba mwana muwala Kate ng'ogaddeko ne sister wa mwana muwala ogasseko ne sister wa mwana muwala Berinda nti Kate ye ewaabwe mzadde tebamwagala ngugaseko ne sister age naye sawa ya lero nti Filipo aina obuwagizi obaketi aina abawagizi ababiri mama ne mwana mwala Samantha songa ate wa Berinda teri n'omu amumanyi okuleka sister tinga sister yamujavunye n'amusula wati unanteka wali esawa ya lero banga gwe Filipo kuba wala bano otwala ani otwala Kate Kate alidetermined okubanga akusobola okubererawo mu bulimbeera okusobola okulaba akujja mbuzibu okusobola okulaba nga mutuukiriza ekyo batata kibaagala oba abazadde kibaagala oba ogenda na mwana muwala Berinda oyo ye akunyonyootamu obunyonyosi era n'akusimba n'oluseke mu bulamu bwo okulaba nga akujja mu buli kimu. Berinda azina asaba mwana muwala mulenzi sente naye ate si muzenzi wa mutunuzaamu engisonga y'okumuwasa. Berinda agambye nti ye ebyokumuwasa nedda yeetaaga nsimbi kuzzaawo iPhone 15 kati wenkubuulize ekibuuzo songa ate Kate agamba nti kafune miliyoni 6 bagatteko 10 abenga amutuukiriza oba batuukiriza okufumbirigana kwabwe kubanga Berinda ye tali rede songa ate Kate ali rede ate ngorede wa Kate aliko Samantha ne mama abamuwagire sawa zino olowooza Filipo agende nani kubonna agende ne Kate oba ne Berinda.